Naye kati Rama, kyenyinza okugamba, woba oli mugezi, neesonyiwa, because I don't want to see you cry. Okitegeera? Neesonyiwa, neesonyiwa, Rama, neesonyiwa. Goyinza okubalooza wensirika, eh? I'm stupid. I'm not. Nali nkoleddeko video ebbanga lyozonvuma, naye kati kirabika baali bakusasula, bazeemu okusasula. Rama ayolekedde okugenda mu kkomera. Lwaki Hezo ayagala Rama asibire mu kkomera? Gye buvuddeko awo, actually olunaku lwabadde lwaggulo, abaana lwe bansindikidde ekifaananyi n'abutambi nga bulaga nti Hezo ne Dr Sefco baali ku photoshoot emu. However, photoshoot eri yali nkambwe, mwana gwe. Ebifaananyi biri eri byali bikambwe. Va ku photoshoot zino eza bulijjo, ebifaananyi biri eri, omwana muwala yali talina kyataddeko ku mubiri gwe gwonna, nga tewali kyataddeko. However, ne bakwata essuuka eya lemon green, n'abeera nga alina engeri gy'agikwatirirawo ati okubikkako weetaagisizza weewenjuse ne wawenjuka, ebifaananyi ebifuluma nga biraga ettutu, ebifaananyi ebifuluma nga biraga ebintu ebirala. Eno photoshoot bagirimu ye ne Dr Sefco. However, Hezo olunaku olwaleero, okusinziira mu n'ebyo ebifaananyi n'obutambi byatrendinze nnyo olunaku olwaleero, avuddeyo okubeera nga atuwa ensonga na lwaki ate olutalo lwe ne Rama luzzeemu okubeera nga luyinyiitira oba nga lugenda kwetaagisaamu ne poliisi ebeere ng'ekwata Rama. Lwaki? Okusinza ku ezo byonna byonna, kale yandibikoze Rama ebyokumuvuma, naye ye agamba mbwe ensonga y'okubeera nga yataddemu muzadde we, eyo nsonga nkulu. However, we ŋŋenze ne ku results za photoshoot eyo, mu comment section, ezo yennyini nga postinze nedda buli eri bupaati obulala teyabupostinze ku TikTok, naye mu comment section buli mwana eyalabye katambi kali, buli mwana eyalabye ebifaananyi biri eri, comment section gutokota, gutogota, gutokota, gutokota, gutokotera ddala. Kati simanyi oba kigenda kukomawo. Actually, kankuwa ensonga ze ye nga zestatingira na lwaki ayagala okubeera nga Rama bamusiba. Akatambi ako kankazanya okuva gye katandikira paka gye kagwera, naye nga sinabeera nga kakuterako kusaba kimbambi. Ate ng'era agise bugwawo, avuddeyo okubeera ng'akunaazaako ennaku gwe wenna ayita mu kusoomozebwa okw'enjawulo, ng'akulombera edduwa. Olina bizibu bya bizinensi, onoonya mulimu, visa, relationship, ebizibu byonna ebyenjawulo, ajja sobola bulungi nnyo okubeera ng'akulombera edduwa ng'omukubirako ku namba yeeyo ey'essimu, mukwatagane. Rama, ozonvuma nga nsirika, Kati olabika wanfuula mmere. Olabika wanfuula mmere nti buli lwowulira oba baba bakusasudde, ndowooza bakusasula ngaedda onvume, bazeemu okusasula. Naye kati Rama, kyenyinza okugamba, woba oli mugezi, neesonyiwa, because I don't want to see you cry. Okitegeera? Neesonyiwa, neesonyiwa, Rama, neesonyiwa. Goyinza okubalooza wensirika, eh? I'm stupid. I'm not. Nali nkoleddeko video ebbanga lyozonvuma, naye kati kirabika baali bakusasula, bazeemu okusasula. Okitegeera? Rama, neesonyiwa, ndeka nkola ebyange, nzijaako amaalo go, ndeka nkola ebyange. Okitegeera? Wolowooza mbu, golowooza mbu oli so holy, oli perfect, you come out and tell people you're gay. Olaba abalala naye teweeraba. Oli musiyazi, naye nga ate n'abasajja bakuzira. That's why you go on beefing girls, eh? Kubanga oluusi oba wakana ne babba baabwe ne bagaana, wennyaza. No man can fall for you. No one, no one. Okitegeera? Kati mukwano, nga tonajajinga balala, tonakola ki, sooka weerabe gwe maama. Simanyi oyo mwana oba bazadde be, mama we oba mulaba atya. Gwe maama we akulaba atya ng'oli musiyazi, nga bakulya emabega? Akulaba atya? Kirabika olunaku Hajat lwe yakusiba tewamatira. Kati mukwano, kuno tebijja kubeera byakusiba, tebijja kubeera byakusiba. Just watch the space, just watch the space. Rama, wandivudde ku bantu, ate nze wandinvuddeko, kuba ebyaddala, just I keep quiet. Tonsobola, tonsobola, nkuleka bulesi newe. You brag around. Nkuleka. Wano baby wange yakutwalako mu mmotoka ye nakuyamba nakuwa lift. Yali ayagala kuswaza bambi. Already walinga otuvuma. Kati okuwa lift yali ayagala kusaza, yakuwa lift okuva ku Power King. Ng'oli awo olabika bubi, owunya, watuyanidde mu bbaala. And you guy, lwaki wenkusanga you don't say ebyo ebintu byoyogera byonjogerako ku TikTok? Face me and tell me. Wenkusanga wenna obutika agatama, ng'osiriikirira. Yogera, Yogera. You a coward. Face me and tell me direct. Hey, awo nkakase, nkakase. Ate nga newoba onface, nze tonsobola, Rama. Kati try me, try me, Rama. Ddamu, gezaako bugeza, ddamu onkolere vidiyo endala, ojja kakasa, ojja kakasa nga sikunyeze yadde ekigambo eki. Kati go me slow, kuba ndaba ka pressure kalabika kalinnye. Okitegeera? Kalabika kagenda katandise okulinnya. Okitegeera? Bakusasula, oluusi bakusasula n'okusasula onvumi. And let me tell you this, nze okujja eno okugamba kyenjagala, I don't have to pay anyone. Nja kujja eno nkugamba ebyenkugamba, ate nga nsobola nobikugamba face to face, naye gwewonsanga you can't. Kat I dare you do so. Nesonyiwa kuba togenda kyagala and you're not going to like it. Rama, I don't like you. Goyinza okulowooza gwe atanjagala, and for me, I have a reason as to why I don't, Because you abused me, you always abuse me. I have a reason. Naye gwe mpayo ensonga, ensonga 5 newebeeremu. Jimpe, jimpe. Sagala otuuke wootandiyagadde tuuka. Okitegeera? Nze okuva lwewakera ku makya n'onvuma, ekyo tekyandibadde kikulu, naye okuva lwewakera ku makya n'onvuma n'ovumiramu ne mami wange, Rama, trust me, you will never go like that. You will never. Just watch the space.